ku Ugandan lifestyle amanya nzisika wa mulishidi mwebale kulaba kusano kugobera enteka teka zona zitubera tubateredde yo amawulire gentu sena gomuchala amanyikidwa nga Pastor Irene Manjeri onoza mumanyi chala temena mujobu kule miaka 5 mugumu ne mwatu ebyamutuuseeko mu bufumbo naye takyabitegeera kati we tuogerera. Nonno ono amaze n'omwami wamanyikiddwa nga Vincent Katongole emyaka 27 nga bali mu bufumbo. So bakawondeka ku bidinisa wabula obufumbo obutukuvu. Bano nonno bafumbiriganwa nga bali mu ggwanga erya Amerika ate era nga gye beesanga bwe batyo ne batambuza obulamu bwabwe maaso mpola mpola. Nabasobola okubanga bazaalayo abaana abawerera ddala basatu. Kyewuunyisa mu baana abasatu mwalimu n'abalongo. Omu ng'alina emyaka 26 bwe twogerera ssaawa zino eno, omulala ng'ali oba abalongo bali myaka 21. Kitegeeza nti abaana baabwe bakuzi, abaana baabwe bakulu. Kati nno ekkanisa omukyala ono gy'asumba emanyikiddwa nga Bethel Healing Center abamanyi Pride Theater we yali ekkanisa eno we badde eri mu kiseera kino eno. Bano obufumbo bwabwe babutambuza mpola mpola okutuuka we basalawo ne bagambo why katugende maaso n'okubanga tubulira enjiri era n'omukyala waneeno yasobola okubanga amatiza omwami we era ne bakwatagana bulungi nnyo n'omwami n'asalawo afuuke omusumba era enjiri ne babeera nga mbutuufu bajibulira babiri. Kati nno ki ekyatuuseewo ekyatuuse n'okuba kyankalana n'okubanga mu butuufu besojjasojja n'okutuuka okwawukana. Tebannayawukana officially oba mu mateeka naye nga ssaawa zino eno okusinziira ku nsonga endala ezeesigika ziraga nti bano ababiri tebakyali bumu tebakyali bonna. Kubanga we twogerera ssaawa zino eno tebali mu ggwanga naye nga omwami ali mu ssaza erya Alabama ate omukyala naye ali walala. Kati baali basinziira eyo mu ssaza erya California eyo mu ssaza erya California gye badde batera okuwangaalira naye kati omukyala gye yasinzidde n'aweereza obubaka ng'abusindikira abakulu b'ekkanisa. Jjukira ekkanisa eba n'abakadde baayo oba abakulu baayo abagiteeseza kati bona basindikidde obubaka ku WhatsApp n'abaako byabategeeza n'abaako byabagamba ng'abagamba nze ebyange n'oyo omwami biyinza okuba nga yetwogerera biwedde era temuddamu mumbuuza temuddamu munsaba kati anoonya olina kunoonya nga nze omusumba Manjeri Irene. So kati abadde ayina beyeemulugunya ng'agamba nti omwami ono yatandika okukuta era ng'abadde ayina abaana basatu nga buli omu ayina maama we n'agattako nti omuwala gwe yasooka okugwamu nti omwami ono alabika amwagala omuwala oyo yali abeera mu bitundu byeyo Ebukoto. Kati Ebukoto we yamugamba nti oyina omukazi oba omuwala Ebukoto bw'ati omwami yavaayo ne yeegaana buli kimu n'agamba nze tompayiriza simanyi biki byoyogerako era nabyoyogerako sibitegeera. Ne wayitawo ekiseera n'addamu n'amugwamu n'amugamba nti oyina omukyala omulala akolera mu Kampala n'amugamba nze byoyogera sibimanyi era sibitegeera. Okifuna bulungi nnyo. Bw'atyo n'omulala n'amugwamu n'agenda maaso n'anoonyereza nga ye omusumba n'agamba lumu Katonda ali kwanika era lumu Katonda ali kundaga. Yagenda okigwamu mu 2017 ng'omukyala oyo ayina omwana wa myaka 4 era nga bwe twogerera olunaku olwaleero omwana oyo ali myaka 8 8 years. Okifuna bulungi nnyo. Era n'azuula nga waliwo n'abaana abalala okuli ayina emyaka 7 okuli n'ayina emyaka 5. Okiwa bulungi nnyo. Bino byonna omukyala ono abitegeera era agamba nti obwenzi buno n'abaana bano okuzaalibwa byaliwo between
2012 to 2016 omwami ono we yasinga okusajjalata we yasinga okubanga akola ebintu bye ebitakkirizibwa mu ddiini wetubanga tuli bafumbo ba mpeta aye notandika okweyisa bwotyo mu butuufu bibeera tebitegeerekeka kati nno nga bannamawulire w'otumanyi bwe twasobodde okumunoonyaako okusinziira e California eyo gyali tumanye ki ekigenda mu maaso yagasseeko n'agamba nti ekituufu nga we mubiwulidde naye saagala abaana bange bakulu bategeere ebigenda mu maaso yayongeddeko n'agamba nti wakati n'agamba nti no wakati mu kutabuka kw'obufumbo bwaffe ate tulina abaana abasinga otwetaaga nga mu butuufu tetwandyagadde baana baffe bano tulaba nga tweruŋŋaŋŋana twesojjagana nga tuli bwetuyo wannono yagasseeko obubaka obulala n'agamba nti owaayi kasita nina abalongo be namuzaalira jjukira ye mu kunoonyereza kwe yagenze maaso n'akizuula nti omwami ono ateekateeka kukuba mbaga omukyalo omulala era wano yagasseeko n'agamba kale singa namanya nti mubutuufu omusajja ono si ye mutuufu saawa zino nina emyaka 5 nalibadde nga mpulaninga kuzaalayo mwana wa bukadde naye kati olw'okuba nina abaana abakulu siyinza funa musajja mupya nti ate nzira mu kuzaala na mwana wa bukadde mba mutuufu neeswaza era mba nenene ne bamubuuza oba n'agattako nti ye kyasinza okwenyumiriza oba kyasinza okufuna mwami we kwe kumwonoonera ebiseera kwe kumwonoonera emyaka oba kwe kwonoona obudde bwe n'omuntu omutuufu n'agamba keyamuguddemu yagenda concentratinga ku katonda afokasinge ku katonda ono amuleke abule bibye teyeetaaga kumanya abule bibye ye afokasinge ku yesu ate era yeyongere okumunyweza kati nonno ye katongole mukwogerako ne bannamawulire yagasseeko n'agamba nti nno jjukira omwami ono kati asinziira Alabama yagambye nti nno alina enteekateeka ezikomawo mu ggwanga erya Uganda mu bbanga eritali lyawala era agamba nti ensonga zino zonna wakuzirambulula ng'akomyewo mu Uganda era waneeno nno yagasseeko n'agamba nti nno ensonga mpanvu nnyo era zivudde wala tayagala kuzoogerera ku ssimu bano okufuna obutakkaanya kimaze kati emyaka 10 okuva mu 2012 omukyalo yatandika okwekengera omwami we awo obutakkaanya ne bugenda nga bubeerawo ne bweyongera okutuusa n'olunaku olwaleero ebbwa lisobodde okuba nga lyabika ekiwundu kyabise mwattu ne lisobola okuba nga tumanya ebifa mu nda yaabwe nonno abasumba bano eno si be basoose okuba nga baawukana mujjukira omwami Pasta Aloysius Bugingo kw'ossa ne Pasta Teddy Naluswa nonno ne bano eno baayawukana baali bafumbo ng'ate bampeta ne baawukana kati ku luli eri omwami ye yafuna omukyala kati ate ku luno eno omusajja naye asazeewo n'agamba nange kambeeko kyenneekolera kubanga ti ono abadde si musumba w'amaanyi nga Pasita Irene Manjeri naye owaaye katulinde zisegamulishidi mubale kulaba kusa n'okugoberera